zaawo zenentalo nasivaamu amakulu genkamuka. Media Choice Television, its associate and affiliates may not be liable for views expressed on the show. Viewer discretion is advised. Mbalamusiza nnyo buli omu gy'asinzira okutulaba. Tukolera ku Media Choice Television, mwebale okukkiriza enkyukakyuka. Twakyusiza linnya, twakyusiza mpeereza. Twayongereddemu ddala. Yenze Ssaalongo Kanka Kapita nzakulembera ebiteekebwa ku mukutu guno. Nze ddoboozi ly'owulira eno okuweereza. Kaakati nga sinaba kugenda wala, Jakana Sulaimani Nadduli ali mu mbeera eyo. Twebaza nnyo mwenna okusingira ddala Maama Faaza. Weebale nnyo nnyabo kulabirira mwami wo. Mu mbeera eno yonna, twebaza nnyo abantu mwenna abatubeereddewo mu kaseera we tulwalidde. Wiiki eno tujja kukolayo vidiyo okubabuulira mutabani wo otabaala w'atuuse. Embeera ekyali embi ne Biiru batubanjira ddala. Yagala okubategeezaako. Ezimu ku ntambi ze nakola ne Jakana Sulaimani Nadduli omwaka guno nga gutandika. Ze ndowooza nti bwe kuba kulowooza kye ndibagamba mu wiiki eno nti kye kyaleetera embeera eyo emu y'emu ku zino okusinziira ku bye twayogera. Njagala okubakakasa nti ajja kuwona, naye okubongera okubabuulira nti ajja kuwonera ku ssaala zammwe na bukugu bw'abasawo. Bwe tuba twali tusabira mu kikumi, tusabira mu kikumi mu ataano kati paasenti tusobole okuseevinga obulamu bwe. Emu ku vidiyo enkambwe ze tuzze tukola yero gye mbaleetedde olunaku olwali ya Jakana Sulaimani Nadduli, newankubadde mbalaze embeera mwali, ate ka nsooke mbalagiko bitono ku bigenda okubeera mu vidiyo eno yoke tutandike. Kituufu Abanyarwanda mu Uganda basosolebwa? Kananula mulwadde wa mutwe bw'abakyakulembezesezza. Eno information egenda eri Abanyarwanda nkibaddira mu buddizi. Constitution imu okujingira mu kiri politiko nga mukono gwa Museveni agenda okuddako agenda kubijjamu. Secondly, kaberenze ne bwe ndiba ngenda kuwandika declaration yange eraga nti omuntu eggwanga biteekeddwa okufugibwa, kye tugenda okusooka okweggyako mu Africa, most especially Uganda in particular, etteeka erigamba nti omuntu wamala mu emyaka 20 amaze okufuuka munna Uganda eryo lijja ssazibwamu automatically. Buli mbuzi ku nkondo yaayo. Ababadde batulimu nga batuliisa akakanja n'okutweweera mu decoyizi ezimu nga ba Museveni bwe bazze, nga bajja ba Museveni ate ne bajjanga bamulekwa ne bajjanga ba refugees ne babulukira mu ffe mu states zaffe nga bwe ziri, ate ne batuuka n'okulya ebyaffe nga tunula bwe tuti. Ekyo mba ngenda kukisazaamu lunye. Nkutegeeza Kananula, temuli baawano and you never be at any one time. You never. Mufeeyo nnyo, mutte ku bantu mpozzi, munyigize yenna gwe mugenda okunyigiza ku Muhoozi Project nga mugenda kikola, ate ekyo nkirayira mu nnya lya Katonda. Jakana Nadduli mugenda ku mumaze mu mizo omusu okusirika ku bino. Naye ku yenna ali mu mizo omusu tuliba tugenda naye. Neri kimu yamu. Nkikutegeeza misana, Omunnalwanda tolina siteeke wano. Ekibuuzo why now? Why now? Oluvannyuma nga mbalazeeko ebyo bitono, nyongera okubeebaza n'okubaaniriza ku Media Choice Television. Twavudde mu TM Online Television katukolera ku Media Choice kukyusa linnya na kuongeza kulinnyisa bukugu n'ensonga ze nnabawadde. Nga sinaba kubanga ntandika, waliwo vidiyo eyavaako ebigambo by'ogenda okuwulira wano. Ku TMO eri enkadde tubadde situlumba yadde, wabula tuddamu ebyo biba byogeddwa. Media Choice Television gwe mulamwa gwe tujja okusigala nga tutambuza ate nga tugwongeza mu ngeri yonna mwatulireeta gulwa. Akatambi ke twasinzira kukola vidiyo ya Jakana Sulaimani Nadduli akamu ke nteebereza nti bwali obwo bwennyininnyini buli obukambwe nga nagaana n'okkata olw'ebyayogerwa, naye olwaleero kanzigye nkabawe olw'embeera omuntu waffe gy'alimu. Akatambi ke ntandise nako nga sinaba kutandika keekano. Abanyarwanda abeegattira mu kibiina ekiyitibwa Abanyarwanda Culture and Development Group bakedde ku Bulange Mmengo kusisinkana Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga. Bano babadde bakulembeddwamu ssentebe waabwe Donald Kananula. Okusinziira ku Banyarwanda bano, baliko ettaka lye babanja Obwakabaka bwa Buganda nga lino lyaweebwe yali mukwano gwa Kabaka Edward Muteesa ategeerekeseeko erya Lutayigwa mu myaka gy'enkaaga nga lino lyali mu bitundu by'Ekibuye. Kaakati ekituleese okugujukiza nti ettaka lye mwatuwa
kumukama wange kye twagala kye kikulu ekituleese nnyo ettaka eryo kye twagala tuzimbemo enyumba bamanye nti Obuganda bwawa Abanyarwanda ettaka lyabwe liri wali ate bazimbamu ekintu ekirungi ekisanyusa. Bano era baloopedde Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga nga bwe baboolebwa mu Buganda. Katikkiro nkubuulire awo wabweru awo abo ba wansi bagamba oba okola ekibi kiki Abanyarwanda Abanyarwanda ate bamanyi nti Abanyarwanda omusaayi gwaffe gwayingira mu Buganda omusaayi gwaffe gwayingira mu Buganda omusaayi gwaffe guli mu Buganda nnyo n'ogw'Abaganda guli mu ffe kikulu nnyo bwema mubabuulira abo baana mubagambe ninaye Abanyarwanda tuli musaayi gumu bannaye. Katikkiro Mayiga abasuubizza okutuusa ensonga zaabwe eri Ssaabasajja Kabaka wabula nga ye ategeezezza nga bw'abadde tamanyi ku nsonga eno. Twandikoze Contractors and General Suppliers Uganda Limited beba contractors abazze okugondeza biwali olowooza nti bizibu babifuule ebyangu ddala. Bakontractors bano bakuzimbira ennyumba eyakulema okumaliriza ng'obawaddeyo akasente katono ne bagikumaliririza ne mwesasula oluvannyuma. Bakuleetera amasannyalaze mu bwangu obw'ekika ekya waggulu nga totawaanye ne bagakutuusiza mu kitundu ekyalimu okutuukamu amasannyalaze. Balima enguudo nga bakozesa ebimotoka biweetiiye mu bitundu ebyo yonna yonna ewatatuukika ewatabadde enguudo. Bakunoonyeza okuguza ebibanja n'ettaka eggimu kw'osobola okulima oba kw'osobola okukolera pulojekiti yonna gye waali agadde ku bbeeyi esinga obulungi mu by'ettaka ate ng'ettaka lyabwe teririko nkaayana. Bannaffe mwenna abakola bizinensi naddala bizinensi esukka Uganda n'egenda emitala w'amayanja mukimanyi bulungi nti ekisinga okutula bizinensi kwe kutuuka gy'olaga mu budde. Kakati osobola kutuuka gy'olaga nga kampuni yo gy'okozesa okufunira tiketi ekukyankalanya. Kamba njulire Juba Royal Travel kampuni egenda okuyambako mu kutuukiriza bizinensi yo ng'ekufunira air ticket obange kuwa kye bayita air ticketing services. Kampuni eno ebadde Juba South Sudan. South Sudan eno ng'ebadde esangibwa si ebadde wabula esangibwa ku Crown Hotel opposite reception kati ne mu Uganda yagguse. Mu Uganda genda ku Park Royal Building ekizimbe ekyo kiri wali ng'oyambuka ku hoteli y'abagumu oludda lw'ekyemanga ekizimbe kibayita Park Royal oba opposite Watoto Church abamanyi weri oba opposite Senana. Kakati okutuuka ku Juba Royal Travel bw'oyingira mu office ojja kuyita ku side eri ewabeera art oba ewali oluguudo olwambuka ku restaurant y'abaguma oba opposite Senana supermarket ojja okusanga Juba Royal Travel. N'omulundi guno mutabani w'olutabaalo ye wuuyo atajja kubanga ajulukuka okuva ku position. Nabagamba lwe munaalaba Jakana nga atali ku TMO lwe lunaku lwe mujja okulowooza tandika okufuna endowooza nti yajjulukuka okuva mu ebyo bye tukkiririzaamu. Kale kambeere nga mubateera ababuuzeko z'okubuuza okwange n'okulamusa bwe kubadde ate tulyoke tubabuulire eky'olunaku olulala. Ssebo, nsanyusa okulaba n'omulundi guno. Nange nate okuddamu okubasisinkagana bana TMO ate nituddamu okukoleseganya obwanga newankubadde buli opposite naye ate tekigaana kera nkya ne tubanga mu maloboozi n'oli yagaa nti ekigambo obugambo emmeme yange neewona. Mazima. Kale tujja ne tuwa ebirowoozo byaffe ebitali byakusembayo mu bye wabula okuba nti nabyo biri subject to discussion. Oli waddembe okuwa ekikyo mu ntegeera eyo ebbanga ly'omala ng'ate ky'ono oyagala okujja bwa okusambaaza ozze n'obujulizi obukijjawo. Mazima. Nabwa kityo nsinzidde ku TMO kubategeeza nti ddala n'okubayozaayoza kw'omwaka gwe tuyingiddemu omutukuvu kubanga ebbanga lyonna tetwevuma mwaka. Mazima. Tusaba osabi kukyusa kwa Katonda ne tuba nga tusobola okweyongerayo mu maaso n'enteekateeka ze. Oli kiyagamba nti mazima ddala ni ali ewala n'ekyo ekyamuwandiikibwako gwe kitalituukako. Gwe teweevuma mwaka manya nti ekyo kyakuwandiikibwako Bayibuli bw'ekisoma. Mazima. Kale mukyo nja kubaagaliza emirembe gya Katonda emirungi lubeera ng'era bwe ntera okubategeeza nti mu kusembayo kwakyo nkubimanyisa atera n'okukujjukiza nzikiriza mu nkola eya federal system ey'amawanga 1112 agakola states 13 nga buli state egabana obuwanga obuwera mu 7 nga tugamba nti singa tugenda mu nkola ya federal system buli ggwanga lisoke lyebuuza ekibuuzo kino ddala wawaayo bunyolo ebibyo Uganda ebirye. Nawe n'otuuka era nga mbuuza ekibuuzo ddala emyaka 5 mu kigambo Republicans mu gye tulimu bunyolo Uganda ogifunyeemu ki?
mazima. Abaffe gwe munna Uganda aliongo va Buganda, Buganda Uganda ojifunyemu ki? No mulango na acholi West Nile ne Madi ankole tolo Eastern Kigezi munna mwebuze nti kigambo Uganda tukifunyemu ki? Kijja kuwa tentegereyo gye nkutegeza nti federal system buli ggwanga liba lyefugira mu bufu bwalyo n'obugagga bwalyo bwo bwalitondera ngaba aborigines ba native mu kitundu kyammwe gye muva. Nabwo kityo mbategeeza ebigambo bino nti ke kaseera akatuufu okusitukiramu okutunulira mu nkola ya federal system eyo gye nzikiririzaamu egenda okwawula kw'obuyinza n'okubaddiza ebimuteekeddwa okuba nabyo mu bufu bwe bumu mu nkola nga bwe yali Bayibuli ky'egamba nti nga bwe kyali olubereberye bwe kiri ate era bwe kiriva emirembe n'emirembe. Kale mu kyo njja kubagalisa emirembe gya Katonda emirungi n'okusobola okubagamba nti si nze asembayo ye disclaimer mu byonna bye mpa naye tekitegeeza nti ate bye mbawa biba bikyamu. Nalinda ng'obufu bwe bumuko yagezaako okuwakanya n'okwagala okwongerako tusobole okutambula ku lw'eggwanga erikula. Oli kyava ategeeza Daniel nti bika ku bigambo osena akabonero ku kitabo kubanga ekisa ky'enkomero kiba kinatera okutuuka ojja kubeerawo okuddingana embiro n'okumanya kulyeyongera. Njja kubagaliza emirembe gya Katonda emirungi. Amazima njagadde okwagala okubuuza ekibuuzo kino nga situnnaba kutandika kyalwaleero. Njagala okutegeera eggwanga lifuuka ddi eggwanga? Nti eggwanga n'obuwangwa 10-11 era mbuulizeemu ekibuuzo ekirala. Singa ow'eggwanga erimu awasa eggwanga omulala abo tebasobola kuvaamu ng'abazaaliddwa bakola eggwanga eryabwe. Mu mateeka gali International Half Caste Tower gwanga. Wabula tugobera ate musaayi gwa taata. Ba musaayi mugatte. Tinze taata Muganda. Mama Musoga. Tetusobola kukolayo gwanga. Half caste tekola gwanga. Apana. Wabula tugobera ne tugabana ba half caste. Nga tugobera musaayi gya ba taata. Half caste adde Busoga. Half caste nga adda Buganda. Taata bwaba yali Musoga. Oyo aba Musoga. Musoga. Taata bwaba yali okubadde yazaala mukyalo Musoga naye nga ye Muganda. Buterevu. Omwana aba Muganda. Aba Muganda. That is the international law and relations. Nkutegedde bulungi. Ntegera y'okuba nti tutunulira sovereignty y'amawanga mu customs. Kubamba dde ntunulira nti abantu bayinza okukeera ku makya. Tebakola ekikolwa kye nawulirako pulezidenti omu kye yakola ng'alina baatutte bawasa abalala nti basobole okutondawo eggwanga eryabwe beetegeere era beeyingizeewo era nabo beewa obuvo n'obuddo okutandikeko obutandisi. Kyovula nti era lwe mbadde mbategeeza ekigambo kino nti obuwangwa 10-11 nali badde nga njogera lumu nti obuwangwa 10-12 wabula akawanga akamu kazaluka wakati wa mawanga abiri naye nga kakoza olulimi tekalina kabaka. Mazima. Kale ekyo twakatonda nituga nti tulina kubaku tugenda kaza kajja kubulya mu Eastern kuba likusaidi ya Eastern awo. Mpulira. Okusinziira ku katambi ako kwe kugenda okuva. Jakana Sulaimani Nadduli azannyonnyola mu misomo egiyise ku TMO engeri amataka g'obwakabaka bwa Buganda enfuga n'embeerawo yaago bwe yali. Ssaako n'ebyo ebyafuganga kabaka okugaba ku ttaka era yagabanga kuliriwa era yali wangaani era ng'oyo yeeyisanga atya ng'aweereddwa ettaka. Ekyokubiri ekiri mu katambi ako kyenja okusimbako essira kye kigambo nti Abanyarwanda baboolebwa era nga mu kulumirizibwa kw'ebigambo ebyo emabega awo Jakana yayogerwako nga y'omu ku basinga okuboola bali olw'okuba vidiyo ezikolebwa wano ku TMO. Kale nno ndyose n'enkitegeera nti ate akulira Abanyarwanda ekibiina kino ndowooza ayitibwa Kananula, ndowooza ye Deusi Kananula. Deusi Kananula, omwami ono abadde ayitibwa Kananula si Frank Gashumba. Zeno nali mmanyi nti nakulira Abanyarwanda mu Uganda ye Frank Gashumba. Ekyo nakyo nkitegeereremu. Kangende butereevu wa Jakana Sulaimani Nadduli tutaanye ensonga eno. Seba akatambi kano kakutuuseeko era bw'oba wakalabye ndowooza katutandikire mu kuntegeeza engeri gye walabyemu akatambi kano. Bayibuli yabuuza nti oli mu Yerusaalemu yakika ki gwe atamanyi bifa mu kibuga. Mazima. Kale mu ebyo nga bwe wampa erinnya lya Bukuku tegenda kutuula nkyansonga egwa mu bwakabaka bw'e Buganda nemba nga nazibiridde okujjako nga nabadde ndi mu operation. Mazima. Ntegeeza kuba nti nalwadde nga bagenda kunnongoosa. Nabwo kityo nti ebyo byonna ebizze biyita bituwa ekyokuyiga nga ffe abenda ya nnakalama mu bwakabaka bw'e Buganda nti kiba kiwennaku ate era nga kyakyennyuma ennyo
okera nga timu yaba nalwanda esitu sogenda mu mmengo ngechiji tuteyo kubanja kumigabe njyo Ssekabaka Mutesa yali yagaba koko either kumunywanyiwe oba omuntu yenna kyetuchajja kusoka kutunuliranga program bweri nayo kusoka kutunulira obutali obachi bayito obwerabize bweggwanga eryo nokutunulira obunyomi n'obujozi eryo bwakabaka bwaffe wamu ne banna Uganda basikadde mu buwangwa bwabwe kubanga abo bazibuzi mpulira kubanga bw'otunuulira Kananula ebbanga lye twogeredde ku bannalwanda mu ggwanga Uganda n'empisa zaabwe mbi n'abanga tasobodde kusituka kujja mu maaso ga Ssaabasajja Kabaka kuwera nti mazima ddala ebyogerwa njagala tusitukiremu wamu gwenna ne Buganda tusobole okutegeeza Mukama waffe His Excellency the President bwebanga y'ensobi tumutegeeze nti gwe watusangawo wano mazima ne Kananula n'asituka agende Mmengo n'akwata ttiimu y'abannalwanda ng'agitutte kusaba ttaka awatannabaawo na bwetoowaze bwakwebaza Buganda ebbanga lyebaleredde okuva mu mwaka lwenda mu ogumu. Ekigambo ndowooza kitereere tebagenze kusaba. Bagenze kubanja. Okubanja kitegeeza okusaba kuyinza okubeeramu nti ogenda kuweebwa buweebwa. Okubanja kitegeeza oyina obwannannyini bw'ekyo ky'ozze okujjukiza kirina kikuwe. Kaakati awo mandate ebaleeta nga bagidde mu kubanja n'amaanyi ag'ekitalo baba tutegeezezza lunye nti twabawunika era we tuli ffe tuli waggulu muteekeddwa okukimanya njagala okusomera olunyiriri luno Muzei Kananula Donald atwala abannalwanda mu kika kyabwe mu luse lwa Uganda abeeteeka mu constitution mu katundu ak'ekkumi ne mujisande mu katundu ako kennyini nyine mutekawe tteka nti abajja mu makuru kwenda mu abiri mu esa tunga kyabasangawo bana akakasibwa kuba banna Uganda by birth ate mu kusemba ne mugattaka ennyo kutegama nti omuntu yenna bw'anaamala emyaka amakumi abiri nga tali mu luse lw'aba aborigines abali mu ggwanga Uganda ana amakumi abiri anaabalibwanga okuba nti munna Uganda ajjudde era taliiko kawabyo nabwekityo bw'okeera enkya n'osituka n'ojja Mmengo ng'ozze kubanja njagala okutegeeza ebigambo bino Bayibuli bye yasoma nga bitegeerezebwa abaana ba Misiri babagamba nti kuva n'olwaliro gwe Misiri ogiddwako okwekulumbaza era tugenda kuddamu okwekulumbaza ku baamawanga kale nabwo kino bwe kifaanagana ku bannalwanda ekyakoleddwa ne mujja okubanja kw'ettaka nga musaba babawe ekyo nga mukakasizza nti mubanja kyammwe kubirumye Buganda ebbanga lyonna temunnayogera ku mayiro akenda Museveni kaalemedde mazima temunnabanja ku authority ya Buganda ekyo kyebadde ebanja emyaka abiri mu omwenda asatu mu etaano Museveni gyafugidde bye munyaze bibadde biyitirivu ebibalemye okukkuta mujje mubanja ekyo butali mu buswavu Kananula kye waalitandise naki ekyempisa ekyali badde kitegeerebwa ate nda nsibu kutunulako ne ganti ddala Kananula be bannalwanda abakkiriza nga bw'ayogedde nti twafuuka mmwe era ffe tuli ba wano era gwa musaayi gwajja ekyo kyakumumwa bumwa Kananula waali badde osoose kutegeeza lukiiko lw'Emmengo nti twebaza mutabani wa Nadduli n'oweekitiibwa Nadduli okubazaalira Jakana ku lw'ensonga nti ki ebbanga lyonna abadde ayogera ku nsobi zaffe n'abanga tasosodde eggwanga kubeerawo naye okutwebaza okuggyawo omusaayi oguyinza okuyika mu maaso gaffe olw'obukyayi wakati w'eggwanga Buganda naffe abannalwanda olw'okutusembeza mu mwaka gw'olwenda mu ogumu ne tubanga twagabanyizibwa n'ebifo bya Busiro ne tugabanyizibwa ebifo bya Ngoma ne Butambala ebifo bisatu Buganda n'olukiiko lwe baasalawo okutuula ku ttaka erigwa mu kasitomale basobole okubeerawo oba okulundirawo tetwabasosola ne mubanga Muganda wammwe bw'azze mu 1896 bw'awangudde ate ne mufuuka ffe nga ffe ab'okufukirwa ku mutwe Kananula waalisoose na nsobi za kwenenya ku lwa bannalwanda abalimu abasse kinnoomu abakkiriza mu nkola y'obwakabaka mwali badde mutegedde ensobi za Museveni wawe ziri eri Obuganda n'abamawanga abasigalidde bw'obuulukukira mu kututegeeza nti tuli bumu olwaleero nga tutegeezezza oyo afuga ku mayiro akenda akanaana square miles 15 square miles ezoogera ku customary land n'ebisigalidde ebyo Buganda byebanja ebyaddizibwa October 8, 1962 before 19 October nga 9 Uganda okuba nti etuuka mu bwetwaze nkulabira ddala bwana Kananula
nga kitufu kya byonna wazze oyambadde eddiba lyengo kugamba bakyogera batya olugero olwo okwambala eddiba lyendigo kuliisa engo omusege omusege yes bwana kananula wazze oyambadde bwotyo mpulira munda muggwoli musege nwakuba nti oyambadde eddiba lya muntu mpulira kubanga mwali badde mufuna bannalwanda mu obuswavu n'okuba abeetowaza ekisemberayo ddala mu ggwanga Buganda mwali badde temulina mampa aty ago amakanzu mwayambadde gabunyo gakubaswaza buswaza mpulira temwawukanyeko lino yabuuza nti ddala ndi ku mugongo gwange yoyo gwe namanya nange neebuuza ddala nti Buganda mmwe be yalera ye mmwe abafaanagana bwe muti olwaleero Museveni okugenda kwe mmwe mugenda kusigalawo mutya mu mampa ati ge mubaddemu ekyo kananula kiwakoze n'owatetekawo okwetonda kwammwe nakulaga mpisa mbi z'abaganda bammwe na His Excellency the President n'okulera kwa mutabani we ne lwaboogo okujja kyonna nkizingira wamu nti mwenna muli beebamu waali so si na bigambo byetoowaza tusaba Obuganda bukkirize nti ensobi weeziri nga Kohenny bwe yakitegeeza nti bannange Ssaabasajja Kabaka enkuba eryokanga n'ettonya ntulaba ensisa bwe zenkanya emiki emikwano nakwana M.i.S.O si kudda lw'abangeza wabula n'oludda lw'abaddugavu naawe waali badde osoose nakwetonda nti bannange tutegeeza bannabulange emmengo nti byonna ebizize bitambula nibyo tubadde tukanyisa nga Abaganda tubawulira wavuddemu sitaatimenti egamba nti wali yeyo aba wansi abatusosola twagala kikutegeeza ffe tuli bumu ne Buganda Buganda ife n'emisayi gyetabika bwana kananula yakyogedde bulungi ng'empisa mwazibaza katikkiro alina okutegeeza abalenzi bawansi bawansi abawansi katika nkutegeeze bwana kananula teri asinga wawansi ng'ava mu lugabire ayambala lugabire mpulira mu ggwanga lino ekikolimo kyemulina kyakubatambulirako oluberera temumanyi muntu mulala yenna okujjako okwetegera ng'abannalwanda olaba naye wasituse gye wasituse n'ojja mu mmengo n'osambaala busambaazi ng'olinga asaatuuka mu bisaka n'otegeeza Obuganda tubanja akataka kano bwe baba akatuwa mukawa abannalwanda ensetegere nti abannalwanda baba wakaki akataka Kabaka no yakabawa bateekeko ekizimbe nga mwakulempisa omukwano bwana kananula mpulira mwebale kukuzibwa nja kutegeeza nti oli yagamba nti omususi teri asinga yokaana kubanga omutomu batamusinga entegeera bwe ntunuulira kananula n'enzija gye mwazzemu n'okubanja ettaka iye ate mwatugereza ennyo Obuganda nti tuli basi tetutegeera naye nkutegeeza butegeeza nti ekyennyume kyekyo mukimufaanagana mwabatategeera mugezeeko okuwaŋŋana kw'enkizo n'ekitiibwa kye mbasaba bulijjo mutegeere Obuganda nga si kwekwenya kwenya n'okutunuulira ebyo bye mulaba bannamawanga abasigalidde tutegeeza ba aborigines abakola status 13 obanga 11 nti mwe muli bazite muli baawano etteeka njagala ddi kuzza erya 1928 lyakakasa nti omuhindi n'omuzungu taaguzibwe nga ttaka wano wabula n'omuddugavu katundu kaka akabba lyagamba nti taaguzibwe nga ttaka ng'omukyukuyu omunakenya omulundi omunnalwanda mwe mwenna wano temwinawo siteeka egula ttaka mu ggwanga Uganda wabula omukalamojja bw'ajjogula ettaka mutuufu omunawozana bw'ajjogula ku ttaka lya wano muki mutuufu ate bw'ona osinkagano omunankole waffe Nakabala okugula Buganda mutuufu oyo aborigini atagenda kuleetera muntu yenna busenze kyembadde njagala ekyokubuuza nti mpulira abantu bagamba abanyankole batuguze batumazeyo batuguze bakyogera ng'abagamba nti kikyamu omunankole oli aborigine bwetumanyi owoomwankole singa ajja n'agula ettaka e Buganda tekiri mu bulabe ku private mile mpulira private mile mu bakabaka bw'e Buganda eyo yali egatta ekintu ekigamba ekyafuula Buganda nti is a nation olw'amawanga ag'enjawulo agatweta bako ebika 7 by'ennimi ez'enjawulo ku 12 nabwo kityo munankole okujja okugula ku private mile abazze gula kwe kye kya unifying kya tufuula eggwanga eryawamu ne sovereignty yaffe ekyo tetukina ko mbojjanyi yonna ng'ate bwe tuyina embojjanyi ku muntu bwona olaba kananula bwana jja atagula ettaka wano oyo nga bw'omulaba agenda kufuula gwe mmombozze kyagoba omunankole ayina ewaabwe bwana abalemeddwa asobola okudda enkole ate era omunankole bwana alaba ku muganda ng'agenze enkole tajja kufuna buzibu akimanyi nti abo baganda baffe ffenna tuli omusaayi guki ggwanga lyonna eryatwegattira naye bakananula nkibaddiramu abo baffere
Bajja kubanja kyabwe nti Ssekabaka yakibawo. Bajja kubanja kyabwe nkubuuza. Kananula wakategeeza Museveni emirundi emeka. Nti ebya Buganda byolemedde dda we tunaagenda e Mmengo. Banaatubalamu amagezi ku myaka 3-5 ng'ebyabwe gw'obikutte. Ati gw'ono ne akamwe. Ono n'akamwe ng'ebyabwe gw'obikutte. Akenkana ekiswa. Ku Buganda kyebanja ekinene kwe yabaazika. Bwe bunaakeera enkya ne wajja agenda okweddiza eggwanga lino, abagobe engoma, abagobe Mbusu ne Butambala, mukwate eryammwe ery'ewammwe. Mugenda kukyogerako kiti nti mujja kugamba. Aafe oli yali Museveni. Mwakola ki yali Museveni mwe mugwa mu tribe ki? Mpulira. Tetwali mu mutuwarenda bwereere kati munnange nswawe ekyuse envubo nanti mwayiga engero nga nawe M.i.S.O nswawe ekyusa amaaso nga nawe envubo okyusa. Nawe okyusa. Ebyo teri agenda kubiwuliriza nkikutegeeza kananula. Ate kibategeeza lunyi. Sizimba ntalo. Mukyalina akaseera kakyusa n'empisa zammwe okuba nti zirongooka. Naye nkulayirira kananula. Ekkanzu muwajjidde ojja kuginoonya ogiwa Omuganda gw'ogigabira ku bwereere agikuziririre. Mazima. Mulabanga ebyokusaaga tulina muhooza ajja emabega waffe tuzimba ekiyumba kyaffe kinywevu. Nobody yalina ennyumba nga nywevu. Oluvannyuma lw'okumutegeeza ebigambo bino nti yeebagadde mugongo gwa njovu n'ennyumba agizimbye ku lwazi bwe yeegatta n'Abaganda mu kujja okumuwa Prime Minister. Ne Museveni kye kimu kkubo lyayitamu n'ajja nga bamuzimbidde ennyumba ku lwazi Abaganda bwe yeegatta nabo. Atuvuddeko ne tumutunuulira nga tukyataddewo obutegeevu. Omusajja ono ddala ye Museveni oba alinamu ekizimuzimu ekimwambala. Eyo testi ekyaliwo. Mazima. Bugumiikiriza bw'Abaganda bwe bubakuumye mmwe n'obutegeevu bwaffe. Naye temuddamu kupimira mpagi mu kibira. Kananula nga bye wakoze tuzze okubanja ensi etegeere nti Abanarwanda. Buganda yaba wakataka kabwe kebali baba wakuva kusekabaka. Mwoyogere bye kyane ekyo temunnabana kuyiga. Mpisa mbye muli emyaka 3-5 n'Abaganda ebigambo bibajjamu ng'otuuse Mmengo tobimanyi. Ate bwenneebunyiriza Katikkiro w'ekitiibwa Peter Charles Mayiga nti muto wa birowoozo nnyo. Abo bannabagobya dda kuddayo kubiga mpisa. Mpulira. Sinakindi bategeeza nti mujja kufuluma nga mufukamidde. Mpulira. Nga mujagaladde bwe mutemu olw'okuba mwambadde ekkanzu ntwala ekyo. Bayimbye ekitiibwa kya Buganda, bakitadde wali ebbali, ne Katikkiro n'abaanukula. Actually ne ku mawulire ne birabika. Kye mmanyi ku mawulire engeri gye ndi mawulire. Nti ngenda okusimbula ewange TV namba okujja okunkavalinga. Nga nategeezezzaako kuba TV nti nnaabeerawo. Butereevu. Kitegeeza abaalabiddwa mu lukiiko bonna baabadde paati. Yokutegeka okubaawo kwekyo. Exactly. Naye ate yabeeganyirwa atyo nti nze mbadde sibimanya ng'ebyo. Mwewugusiza emisana mu bwakabaka bw'e Buganda, emmeewo giribaddira, mbaddiramu ennoneene eno. Wakatikkiro tebayingira buyingizi. Olina okukola appointment. Kitegeeza yategedde okujja kwabwe n'ensonga ezinaaba ku agenda. Oweekitiibwa Peter Charles Mayiga ennoneene enoonya. Teri yazaalibwa kutegeeza nti mazima ddala ekituli ku mugongo yali akyagala oba yakimanya. Lweri kunoonya n'ekuyigga ku ebyo bye mukoze. Lwelimanya nti nali siteekeddwa kutuula mu bwakabaka buno. Mpulira. Weewuguusa otya ku ekyo nti mbadde simanyi. Timuyina ne akataka bwe katyo. Ata bye mbadde nsaba mmwe mukkirize mbatwaleko mu kkooti. Mbadde mbisabira ky'ebbanga lyonna. Nga tonnyanukulanga ku ekyo. Nti mutani wa Hajji olina eddembe. Yatula. Bannange bino si byakwerogoza. Banna TMO n'Abannabuganda bagwa mu stress mu bika 5-6. Njagala mukkirize naye nasaba bataka babu bajjajja b'obusolya bataka b'obusolya oba okuweza kw'abalangira abakola emituba 3-6. Ne wavaayo emituba egi gineegatteko bo bayina olukusanze olusobola okundeeta nga sizze nga kyereeta. Mazima. Abantu abo bujulizi bwe nnina bannange bumala. Baleke kubasiriwaliza wali we batudde. Ogwo musango mwabumba musobola mujja kusaponsa linga. Nga ye. Ne bali bagutuusiza nti tujja kugwoleza ggulu. Nga nsobola okufuna amafuta agagendewa. Eggulu. Obujulizi si bwa kunoonya buli ku mpapula. Nga ye bwe yasituse n'agamba Kananula nti ebyo mbadde sibimanyi. Kale tuwe well thinking Muganda. Omuganda ali upright ataakedde ku mwenge ndume. Okitegeera butereevu nti baagenze okujjawo. Nga Katikkiro. Amanyi yabaguliddewo ne byabadde ku agenda abimanyi. Abimanyi. So ekyokugamba nti Ssaabasajja nja mutegeeza. Gwe kitunuulire ne Fulanka Gashumba kye yatutegeeza.
byevamu naga nti bwe twabadde wa president yategeeza nti akasonga kano katonotono ajja kakolako ne mayiga alabika bwati bwe yategeezezza abannalwanda nti mumuyite mukuwandiika ebyammwe bijja kudda tujja biba wanze ndi muganda wammwe kubanga muziba mpulira obazibo manje bava ate ba mulimu musayi gweje erinnya lye bakoseza walitegedde abanyamule abanyamulenge amanya bayina manje aba abannalwanda mubazze beetabiikira ne badde bubali gubadde okimanyi nti nekigambo tuusi abatuusi ekigambo ekyo mu ggwanga jurisdiction y'eggwanga tulina ekifo ekivaamu erinnya eryo mbadde sikimanyize mpulira kigambo manyi kyeri osala ensala n'okkirira bafaanagana nga batudde emmengo ntegeeza oweekitiibwa Peter Charles Mayiga lekera okwewugguusa mpulira obuganda busse mu layini yabwe mu buteekeddwa okutambulira ng'okimanyi waliyo abagenda okubusikira okusibukako Jakana nga situna bagenda awo kansoke nteeke ku minzaani ebigambo byakananula n'abaamuwerekeddeko mu makanzu bagamba baagala akataka kaabwe akali ekibuye bakateekemu enkulaakulana nabo balaga omukwano nti gweguli wakati w'abanyarwanda saabavandimwe bano banyarwanda wakati w'abanyarwanda ne Buganda oluza si kintu kirungi nnyo abantu bano okubawa akataka kaabwe ne bakazimbamu ekiyitirirwa oba ekizimba ekiraga omukwano oluza tebali mu kuzimba mukwano Buganda mu byebanja emyaka 35 teyasobodde kuzimba mu byetaaga kulaga mukwano wakati waabwe ne Museveni nti ye yazza ebyabwe bote byali atutte twali badde nga n'ekibuye wali ku round about si we wateekebwa akabumbe ka Museveni wokka singa tuyina ne oba kuloyo mayiro Abaganda bawe ebyabwe basobola okubikulaakulanya kyongere omukwano wakati waffe n'abannalwanda alaba ako kataka baba nyanda ebaagala okuzimba omukwano omukwano Bayibuli kyebuuza nti mazima ddamu nyinza okuyita ababiri okujjako nga mwagalanye abannalwanda bwe mutu bwe musaka omukwano simanyi ng'ensobi muzibiseeko oyo bwayogera ku ekyo batusosote batuwagaliza abo Mtani wanadulia inobu sosoze bungi. Kati muzimba mukwano kyogo. Mpulira. Oshiti wakati kilo Mayiga. Wabategeza nti nawo lino omusaayi ogwo. Simanyi. Kubanga bwe nkitunuulira. Australia. Gwe bayita Napoleon gye yali asibuka. Mfuna bulungi. Napoleon bwamala okuwamba gye yali atutte mu France. N'ebitundu ebitale bya Italy yagenda kitundu yanga Australia teina mugabo gwegenda kufuna ng'ate bwe bujja gira y'ensibuko ye kiyakola kyali kimu n'ategeeza kamanda we tugenda kukola oluko oluwamba Australia naye kamanda we teyamubuulira lukwe lwali lugoberera ki Napoleon bw'amala okuwamba ategeeza kamanda we nga mubuuza nti wali ontegeeza okuntegeeza lwaki tutekeddwa okuwamba Australia nga tebadde na migozo bana ate gy'ova navuga nti ekyampambiza Australia esobola okugabana ku mugabo gwe tulina eno gye twawamba etali waffe mpulira nabwe kityo oweekitiibwa Peter Charles Mayiga yalikozesa phenomenoni y'emu n'alaga nti abannalwanda mujjidde mu kubanja ng'akimanyi nti gwe musayi gye yasibuka n'abaleetera mu lugezigezi olujja mu kuwandika kw'amabaluwa n'okubeegaaniriza nti awusikawulira nkeera sikamanyanga ngate ugoto kyala yonga kibe kiyingira kisaka tosobola genda noga anti kanyingire mulabe no mulaba awo tosobola mazima omuntu awo tugambe nti wale saba ntu bali okubaddeza ku mugabo kubanga oli Buganda gyofuganga okimanyigwe musayigo mpulira oyagala kubale kango bamatiza naye ngate Buganda jo BM nebe mutkuwayiriza ne mutwala yato gire sefanagana bwetyo mpulira oyi Napoleon 2 muntegeera Nye nkulayira mu nyeri ya Katonda nteri mutego gwe mugenda kutega kutagenda kutegululwa. Ekyo kimu. Ekyokubiri. Eno information egenda eri abannalwanda nkibaddira mu buddizi. Constitution imu okujingira mu kiri politiko nga mukono gwa Museveni. Agenda okuddako agenda kubijjamu. Secondly, kaberenze ne bwe ndiba ngenda kuwandika declaration yange eraga nti omuntu eggwanga bitekeddwa okufugibwa kye tugenda osooka okweggyako mu Africa most especially Uganda in particular etteeka erigamba nti omuntu wamulamu n'emyaka 20 amaze okufuuka munna Uganda eryo lijja sazibwamu automatically mpulira buli mbuzi
kunkondo yayo kunkondo yayo mm-hmm. ababadde batulimunga batuliisa akakanja n'okutwewera mu dikoize zimunga ba mu 7 bwe bazze nga bajja ba 7 ate ne bajjanga ba mulekwa ne bajjanga ba refugees ne babulukira mu ffe mu states zaffe nga bwe ziri ate ne batuka n'okulya ebyaffe nga tunula bwe tuti ekyo mba ngenda kukisa za lunye nkutegeeza kananula temuli ba wano and you never be at any one time you never mpulira mufeyo nnyo mutte ku bantu mpozi munyigize yennago mugenda okunyigiza ku muhozi project nga mugenda kikola ate ekyo nkirayira mu nyeri ya Katonda Jakana nabi mugenda ku mumaze mu mizo omusu okusirika ku bino mpulira naye ku yenna ali mizo omusu tuli batugenda naye neri kimu yamu nkikutegeza misana omunalwanda tulina stake wano kananula temulina siteke wano. Fayo kusawo birozo bya magezi bigatta mawanga abiri soko banje muganda wo nti che babanje abaganda chinjo singa katapaka ketwagenze okufune wa ekibuye ekibuye ekyo kubiri gwo tusibye ko runnabe rwa baganda biwagambye buno obwa wansi gwatu tudebizi byo kuteka wentale za mawanga mufu omuganda yenna bwalijja ku ntebe natali bigenda kupa muganda wali tere kigambo federal system temulina siteke kujjako kuvuna mira Buganda. Mpulira. Kananula nkutegeeza. Ne bali kugamba nti tewera likirira. Teri ajja kukwata kubiralo byante. Government etaddewo abasirikale bagenda okwerekera enteeza mu. Munonyeko gye musobola okubeera e Rwanda. Bajja bawerekera n'enteeza mu nga temuli mugwe mwekwasizza. Kananula tojja kujja Rwanda. Tojjayo. Gwe yayiga ne kulumirwa wano lidde ne kubisoboza. Nobuinza mbute sitinze kogende je bagenda kufugira nga bakutunula maganti abawa kananulo ono yakaba mu musayigwe kigando ono yakafuko muganda yiwe kan kutunulirenga nkwetegereza nsaba katonda tutekeyo nga fenna tuli balamu mukusemba yoku gwanga linonga mu 7 yagoloba oberengo kyali mula mu ntegeerayo muri julire ebigambo bimbategeza nga temukyasiwa kujja maso gange yaddo kuntegeza nti mukwano gwaffe baako kyoyogero tegeeza abantu abo amayisa gammwe gwe gabakulembedde amabi gwe mugakulembeseza te gwe gagenda gubakulembera mufulume eggwanga lino naye ani agenda basembeza nga mulemeddwa abaganda bwe mugenze ko wanene mu northern region ebtaka lyaba badde mu badde mulinyaze bunyazi nga mukosezza maanyi musafani yasindika ebimotoka ne bikisima yente zaabwe n'abantu abo n'abalirelocatinga n'abazzembalala Buganda ni agenda okuguminkiza kananula nga mugikusizza kulukuse myaka 3 mwetane ebyaffe mbiremedde onyumya kugenda mmengo kusaba kataka mbozimba mukwano mpulira mukwano kikacho gozimbire mmengo sebo kananula mpulira nkutegeza lunyi ngoli yaganti mazima ddala gwe ntunulira ekire kyenkube kyekijja kitegeza kusiba yali anyumya kumboze yo mumanyi ekisoze ekyo kyajjira ku falawo kyakizibiddwa amaaso ge tewaaliyo kire kyankuba kubanga esayizi yali tetonyebwamu nkuba naye bwe yalaba ekinaga nti ekire ekyo kisiba bintu kitwala byaffe yapakuka bupakusi akaseera kakyaliwo akasobola mu okulongoosa naye nkutegeeza ebigambo bino kananula obwetoowaze bwe bukulembera mu mawanga bwogenda mu befeso fuuka mu efeso ne mubasuuli okola ekintu kyekimu ne mubagalatiya dabozodokiya kristo watu byatutegeeza natugamba balyoke babasembeze mwe mutwetakkuluddeko bwetakkuluzi buli egwe mulabako mulaba nti oyo mufu talina magezi abaganda bakuza batulisiza ku ndagala ani yabayita a good muganda is a dead one mwagala gobera obote mpulira kale mukye mu analysis yange nga Jakana somani naduli ategera ku nsonga z'obwakabaka bwe Buganda natunulidde enteekateeka ya mawanga ya states 13 mu butabu tuyinza okwezimbira awamu n'okuzza kw'omukwano mu kusibaga kw'ennyukuta egamba nti unity in diversity n'okutunda ekigambo kya federal system buli gwanga okuba n'obuyinza bwalyo mu kwefuga abannalwanda akaseera kaabwe kyentegeeza nti kakwegoga olwaleero naye okwegoga ako mmwe kukyali mu maaso gammwe weegoga okkuse weegoga oli muyala okusalawo kuli mu maaso gammwe okukwata ebya Buganda mu myaka gino etaano gye mukyalina nga Museveni akyali mulamu n'okuwandika ekitiwandiko nnamutaika okutegeeza muganda wammwe ng'akyafuga omutegeeza nti omwana oyo gw'otembeeta oyo ke kamasu era gwe mutego ogugenda okutulya otutumala mu ggwanga lino muhoozi muwummuze ne pulojekiti muhoozi sooka obiggalewo sooka tunoonye bwe tuzimba omukwano gw'okusigalawo gw'olubeerera kubanda ba muhoozi
Banina Uganda tebasobola kukukkiriza nti kuddiramu kitawa kanja katulisizza ng'oli myaka 41 ojjo twongereyo 3 ssebo munywanyi eggwanga liba mukyalimu akantu ndayira munyala Katonda nze njosoka ku street ewakanya ekintu ekyo muhozi tosobola buno sibwa akabaka nentegera terinamu ya dolunguba olusobola okuteeka mu luse lwaba abalowoozebwako nange ndayira bw'oligezaako okwagala okugyayo omupenti ddala ojja nonti oliyagamba nti oyambala ebyambalo okubisa ku mubiri gwe si yateekeddwa okwewaana waziro yabyambula ku mubiri okubiboneka ku mulagi yateekeddwa okuwanya kubanga yanyumya olutalo bakitaffe olutalo lwe baalwana olwa 1996 bwe majja nammwe tekyategeeza nti omukisa gwaweebwammwe gw'olirangira nti ojja kuba pulezidenti nkikuddira mu lunye ndirangira butereevu nti ŋŋenda kwesimbawo abaffe ntegeera kijye mulina abannalwanda ekitagaanibwa ntegeera kyo gye mugamba nti ddala muli b'amaanyi mutegeera nnyo abaganda gye batalina mu busirise bwabwe n'ebbanga liba bakuumidde nga n'ebyaffe mubiremedde mu ngalo zammwe Museveni n'aba tubejjagala when got the parties of mtebishia ng'agamba ka house boy we kasula kiwaleese okulunda obutte bwako iyi Museveni amaanyi olina mangi watugamba nti whoever wants to don't know please try it nebatukuba bomu nembuuza veto power zali zerabiddwa wali ku weekend batukuba bomu wali toliimu kyali kiki ebyo byammu bimuze muteekawo n'emizannyo gy'ekyana kito kubako interest zemutuusa ne interest mawanga temugezaako ziretamu okusaaga njagala okumaliriza Jakana ekitundu kyaffe kino nga mbuuza ekibuuzo kiddemu katambi kakananula kituufu abanyarwanda mu Uganda basosolebwa kananula mulwadde wa mutwe bw'aba kyakulembezesezza gamba abanyarwanda twetadde mu mbeera etusosolwa etuletera okusosolwa abasosola emyaka 3-5 Museveni gy'abadde lwaki kitandikidde ku mmwe ne kitaba ku bajjajjaffe kuva mu mwaka gwa 1990 mpaka 1986 mazima baliwo kuva lusimanya ngani abasosola 1920 wangamba abasooka 1920 mwemeka bajja 1990 mu 1990 yes tewaliwo akaaba tewali tusosolwa era baba we bifubo muli tubeera mu hamone yemu mu majituka ko wano wetuli ekibuzo why now Rachi katiru wa kaba. Mulu wa kwe kulumbaza. Ngoli ya gama nti musirusiru wa kutemere. Tajuka luna kuruwancha. Mpulida. Eyali omuweleza mumaka. Okufuka muka njini mu. Akagata kulinyisa kachuma. Mpulida. Ali waka kutida kagambo sore. Nyinga tatu wegeza sore yo. Neshi ya semba yo. Okuchikutegeza bwana Kananula. Nti mwemwerete do kweso sola. Ekitufu kya byonna mwajja mukyali babuyabuya mukutegera ku ebyobufuzi kyovula nti kyemwasito temwakitegeera n'essaawa yali temugenda kukitegeera mazima okera enkya omunnalwanda okwejja ku muganda ku ndera gye babalezeemu mwesize mundu Museveni mundu ezo ddala zizo gw'ozitegeera wekka ddala abali mu ggwanga muno bwemuba tunda n'essaawa esigadde 13 Buganda yokka yeekooya eggwanga abanalwanda mpulira oba bw'okinywa sitatisi endala 13 zibaagala nnyo era mutegeera kinene mpulira okusembayo kwange mu bigambo bino Kananula n'omuzannyo gwa Oweekitiibwa Peter Charles Mayiga nkatikira obwakabaka bw'e Buganda emyaka gy'okonodde mu kifo ekyo sinze nkigaba oba gikumala oba tegikumala ke kaseera olongoose ate amagenda go mazima kubanga Buganda ebweru ekulinze kinene era kasa nti embaga mu ezo zensaba okulyako lwe luvannyuma lwongovudde ku bwakatikkiro sirimanya agenda kuddako bw'aligenda kufaanagana n'oli yagamba nti ebya Kaisaali bisigale nga bya Kaisaali n'ebya Katonda bisigale nga bya Katonda okugenda ko nga sinnamanya agenda kujja ndisoka kulya ku mbuzi mazima ate sirigabako olijirya weka ndika kasanti neri bandi lira wiki nja tegeeza omumbejja wango yandi kulusegera omugenti gifumbe na yesi wa kulya ko yali manyo bali lira ko mu kiyungu kubanga akakoko ndaba katono ku Buganda ezito wanina kulya mbuzi mpulira
Naye mutuliisizza akagitinga weegasse n'abamawanga mukutta obwakabaka buno ate ne kisukkira we kyalibadde kikoma. Gwe yeeyita wenda ya Nakalaama ow'omutima ow'omutima eyava ebbaale eri ebuddu. Mpozi omutaka wa Kasolya weye Kakeeto. Kakeeto beba omutima abo. Muzukulu wa Kakeeto oli wa Ttabbo. Mpulira. Kale mbali olumi b'ensabira ekigo nga bwe tufunako ekimu mba musanyufu. Okufa kwa Mayiga tekuyinza kunsala. Mpulira. Likewise nga bwe tuyinza okukeeca nga nti Museveni yafudde. Ebyo tebiyinza kunsala ebibiri nga gwe nti enseeteredde. Mpulira. Abali mukube ku mbuto ez'essanyu ng'ekyo ekijjo kye baategeka ng'okudda kwa Muteesa amaze okuddizibwa. Ne batamanya nti ate mukuddizibwayo kw'ataalidde anjole. Mpulira. Kale essanyu lye twafuna mukuddako kwa 5 nga amaze omuwangangusa ate mukuddakwe 5-4 5-5 ate mukusembayo kw'okumuzzaayo yadda anjole. Ne tugamba nti ye essanyu lye twasooka okufuna tufundikidde na maziga. Mpulira. N'Abannalwanda akaseera kammwe kajja ebbanga lyonna mutuyimbidde ebigambo bino tubalina. Bari bekuza akaseera kagenda kutuuka nga mwe mugamba batulina bannange twasobya. Katonda bankuumire. Mu kitundu kino tubadde twejjukanya ku katambi kwa mukulu Donald Kananula bwe yagenda ewa Katikkiro Charles Peter Mayiga okubanja akataka Ssekabaka ke yabawa ekibuye basobole okukakulaakulanya. Mu bigambo ebitazze bulungi Kananula kwe kugamba nti abawansi bali bagambe batusosola. Neneebuuza aba waggulu si lwakuba nti gye baadde bakyadde twekobe eriko wagguluko. Ndoza bye yalese wammanga eno ng'ajja oba bye yayise aba wansi oba butamanya lulimi. Naye ebbanga lyamaze Kananula n'okubanga ye mukulembeze yalibaddeko n'ebigambo ebituufu byayogera ng'akiikiridde banne mu lukiiko. Kale nno n'amakanzu ge baayambadde twali tubasuubiramu bingi naddala nga batandikira kwetonda olw'ensobi zaabo ze bakoze ate nga bo bebakulembeza. Omukulembeze ne bubasigwa agikoze weetonda ku lw'abasigadde bali abakoze obubi ate naddala mu ggwanga Buganda empisa ze zikulembera. Ekitundu kino bwe tutyo bwe tukiggadde 2022 abanyumire bwerabemyenye ebyotulekanye mbadala laba nkomyewo walututuke nagaano gye nnakola nammwera tekyukanga siriko wakubako bye ndeeta guno omutwe seetisse bokisi z'amanda ne bwe ndiba ndifuleegane ndisiba amakulu engogera wakiri ntuuke mulinkakasa ngenze watalinnya dda kabe kasinge n'obutaddawo bali ntuuka kyamazima ngagula essowaani omusezi kizakuliirako eyo bantu bangeeka amazima sirigatuulako ekyo kandayira nti amasasi ebyokuyingira amagye byeyesonyiwa buli we nnengera olumbugu w'enkabala kyekinkeeza nga mpaka kyampakoonya.